Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugamba mchaba memba mbegayiridde mwena abalegeza mwena abalasana saagala muntu yenna alina kunjajinga please mpulidde nti mulimu abasamayasama nti munnoonya wendi ndi wano Hillbrow opposite police station njagala ojje naye anoonya nga weetegese kuba bye mukola byonna saagala mugatte mu famire yange njagala mukole byonna bye mukola ekintu kino nze nkibawooninga ebbanga lyonna ne mbagamba mwesonyiwe famire yange ate buli muntu yenna alina akakwate ku famire yange njadiiringa naawe buli muntu yenna alina amanyi nti wali okozeeko ekintu kyonna nga kikontana ne famire yange nja kudiiringa naawe omuzimbabwe namusse sejjusa saagala munjajinge bye nakoze byange ne bwe ngenda ku life sentence it's me it's not you. So don't take a fuck and talk after my name or don't be after my name. Okay. Chenakoze sejjusa 100% omuzimbabwe namusse kati waba mwana wa nnyoko genda omuli amatako. Nabagamba mwesonyiwe famire yange era bazanyira ku famire z'abantu gano gakyali mabaga mbabuulira gano gakyali mabaga mwena abajajinga temunjajinga saagala muntu yenna alina kunjajinga tonsomesa tondaga kyakola siri mwana wa nnyoko sigwe yandete South Africa sigwa ndabirira sigwa mbezezaawo okutuuka ku level gyendiko era mwena abajajinga mulinga n'amatako ate nja kuba noonya omu ku omu era buli anjogerako ekibi kyonna nga tolina proof weteeketeeke buli ayogera ekyoswakaba kyonna nga tolina proof weteeketeeke. I'm coming for you. Nze saazaalibwa kujogebwa my friend. Nze nazaalibwa kujoga so si kujogebwa. Omuzimbabwe yayiseemu ate n'abana Uganda mujja kuyitamu embanga mukyamanyira famire z'abantu. Sejjusa kyembagambye. N'abanoonya si mwe munnoonya nze mbanoonya era omuntu yenna alina agamba mbu anoonya mbeegayidde mukole byonna bimukola temugatta mu famire yange. Famire yange mugijje mu kamwa kammwe. Otherwise mujja kufuna ebisingawo. Gyegenda eri mmwe mwena abakwanyi abakwana abasajja abakwanyi abeefuula mbuno mmwe mukola 6 paaka mwagala kwana bakabasajja na 6 paaka kale nze ewange ne woba olina 12 paaka nja gifuula chapati. Eno message egenda eri mmwe nammwe bannayuganda abawangaalira Livonia mmwe bannayuganda abawangaalira Livonia esaaningi hiiru abaleeta abazimbabwe wange ku dduuka okwana mwebeereremu era nzija gye muli mulina okwebeereramu mwetegedde naawe yalinga delivering ebintu wano batahenule ne tubeegayirira mujje tugende ku community y'Abasomali oba Abaethiopia abamuta tufune obwenkanya teri yasobola kuteekayo obudde bwe ne kati muli awo mwasaamiridde mwenna muli ku Arizona mwana wa nnyammwe ndi mwana wa nnyammwe nabagambye no warning egenda yaabo mwenna mwabamanyira abakyala b'abantu nze naba warning ne mbagamba owange omujjako nga weesibye 2 okufa oyize okunzita obagwa okuyitamu era owange omujjako nga weesibye 2 nze saazaalibwa kunyoomebwa oba kujogebwa my friend. So saagala mumanyire njagala mumanyire mukomya akamanyiiro ate namwe abannayuganda mwe abaana ba booda mbabeereddemu nnyo bangi bentadde ku kkubo mugenda munjogerako ebigambo eby'ekisiru ebyaswakaba ebitaliiko mutwe n'amagulu naye singa omuntu yenna onjogerako ekigambo nga tokiinaako evidence muganda wange ndabadduka